Sabiti ya weda ripota ya kachika kanunga mengawana ye minimu ja government. Aka iko opportunity employment commission aka kulembira Hajjat Safia na rureji uko. Kavayo ni kategeza ngengaba ye minimu ja government weunzi kidenye mwankore. Nebitundu anakubili chikumuru ni diruavu gana nebitundu abili mkaga. Orebisi gade nebigawa njizwe bitundu ebirala. Omwawozo mkulembeze guanga kunsonga za Buganda. Owechiwa Robert Sebunya yabaziza nya ripote eno. Era nategeeza nga bwegenda okuyamba President Museveni okutereeza ebyo byasobye mu yo. Eno zaali yabadde straightforward fair ng'ali mu mazima. Fighting is the worst government. Therefore, abadde ali okukyuka. Ensi emanye ne President yateekawo akakiiko ako emanye asobole ekirala okumuyamba ali obusemu situation. Onagama nti ddala emirimu egisinga girimba ntuba ggwanga limu. Ekiro ky'agamba nti kisaanye kikyusibwa ekyo kayo mbaka wa gavumenti e Masaka. Hajjat Medikatirega musaza agamba nti alipoota yalaze ekitundu. Wabula si ggwanga nkali wandisanga abantu b'amawanga amalala nga ebasinga obungi mu nkole. Twatwala oyinza okuteeka mu Buganda muno. N'ogenda buli kumbulula, kawo, disitulikiti, bonna nga bava mangeri ekikyali kyekyayibala ekituufu Mbarara, Kiruhura, Ibanda ne Isingiro mwalimu Abaganda emitwalo kumi kati jjukiro yali 9-2 abo tebazadde baana na bazzukulu eyo na ankole bano yali atusigidde ekifaananyi ku ngeri engaba y'emirimu bwe yali ku bukulembeze bwa Idi Amin Dada ne Dr. Milton Obote kyayina ekirungi Wewe wangangu usuwa, nakulika kuchipecho. Wewe wanganga, oina qualification, nakulika kuchipecho. Kutuofuga Obote ya lagira uwewa we Abdallah Nyuru, na ale kulira obubaka bwa paramenti, na akulira akakiiko ka Public Service Commission. Of course, abasiraamu baasanyuka nnyo kubanga Abdallah Nyuru yali musiraamu. Oyo Abdallah Nyuru ye yawandika ne mwami Yoweri Museveni. Okukola mu ofisi ya president. Mungere ma lipote eraze nga abavubuka bwe balina emirimu gavumenti 3-10 wadde nga ebasinga obungi mu ggwanga nga ono ssentebe w'ekibiina ekibagatta ki Rescue the Youth Generation Kayanja Moses agamba nti bakutaaga ebitundu by'eggwanga ebyenjawulo nga basomesa abavubuka okwenyigira mu by'obufuzi olwo nabo balye ku keeki. Ffe nga aba Rescue the Youth Generation okusinziira kwa lipote yavudde mutala na ulege yakoze. Kyekiseera tugera tandika okutabaala eggwanga lino lyonna lyonna nga tusomesa abavubuka okujja okutandika okwenyigira mu by'obufuzi. Lwaki mutegeererwa? Njagala tujjemu bano abantu abakulu ekirowoozo kyogani balowooza buli muvubuka yenna ali wano omutu eyeetisse wootameroni. Kyekiseera tubasomese tubajjemu ku lyo obutekkiririzaamu nti nabo bajje mu bifo byonna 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 ebivuganyizibwamu 2026 bavubuka bokka. Kayanja agasseeko ng'ekyemirimu okubeera ku luyi olumu bwata kinambuzi businga ababeeramu. Babera bavubuka fete tufayo oba region ki yeyina abakozi abangi oba yeyina emirimu emingi wabula issue abavubuka be bafunye emirimu kubanga ekyo kiraba omvubuka wo mu north wabaye afunye omulimu nga nasoma naye acha kunkonekitinga tuberenga tukatina kye tukola onira katiriza nga kati reporter bya yazenta avuka tebana kya manyi lyegwanga wadenga ebasinga obungi nga kati bakole kisoboka okuchusa report eno Ngabe nyigira mbife bisalawo Haruna Luwangula Delta TV amasukulumu.